Waliwo akafanani yako akansanyusize nyoke nalabye. Aka president wa America, o president asinga kuwa ekitiibwa mu nsi yonna. Mu nsi yonna president wa America abeera ko yabasinga ekitiibwa. Esaza zino balina muna Democrat amanyikiddwa nga Joe Biden ye president aliko na mukadde oyo. Omukulu ono yalabiddwa ko ng'afukamiridde yabadde mutabani yabadde muwala. Kamulo kwetegereza yabadde ani yabadde mutabani. Ng'afukamiridde mutabani w'omugenzi George Floyd. Ejo kisera kusangika. Nenebuuza ye president wa Yugoslavia asobola okufukamirira abeewuwe singa abakedde ku makya ne battibwa oba ne batesibwako bulabe. Ekyo kibuuzo kikulu nnyo. Ekyo kintu kye yakoze kirina neewunyisizaamuko. Nti tusookera ku makya twa ku president wa Yugoslavia ng'afukamidde abantu nebagaane mu nsonyi mwakubiddwa amasasi mu nsonyi we ku byabaddewo. Ono yafukamiridde omwana bambi omuto ataweezadde emyaka omusanvu. Ng'amusaba ku lw'Abamerika ku lw'ensi yaabwe, president yafukamiridde omwana mutabani wa Floyd, George Floyd, amusonyiwe. Era ne gundi government etwala ekibuga kya Minneapolis omwali abapoliisi bano abasatu abashorovi ne banne abatta George Floyd million dollars abiri musanvu ekibuga kya Minneapolis kyazikutte nekiziwa family ya George Floyd. Ezo sente mpitirivu nnyo bwa buwumbi na buwumbi bwa nsimbi obeera buwumbi nga 8 plus bazifunye okulabika nti baziwaayo ng'omutango oba kuba mutango ng'okwetonda nga bonoka nti family ya Gundi yafuna obuzibu tubadde miliyoni 10 okubayambako okubakumakuba n'ebisigadde kati gavumenti ya America naddala ey'omukibuga kya Minneapolis yeetonze ne $27 million $27 million ze bawadde George Floyd famire ye yeebereremu esonyiwe gavumenti kulaba basatu abaaliwo. Kino nga kino kyakuyiga kyamaanyi eri abakutukulembera nti bano be babosi baffe. Omwana ono newankubadde kati omwana ono waali awo ekyo president kyeyakoze kigeze mu record. Omwana alisonyiwa gavumenti, alisonyiwa America na America bonna. Newe kuba kufuna mutima mubi takyasobola kugufuna olw'ensonga bano abazungu tebeerabira. Asobola okutunda ekifaananyi kino nti America batta taata wange nanyiiga nakya America obulamu bwe bonna naakula naafuka omutujju ne bakubuuza nti ani ayiri bya America ne olina kugamba nti munnange okimanyi nti mutabani wa Floyd gwe yazaala yayiri bya America. Ng'ombuuza ku mutabani wa Floyd kiki ekikubisa abamerika banno gye wazaalibwa nti mbakuba kubanga batakitange oba okitegeera. Kati kino ekintu it's a sign of peace, sign of respect, sign of discipline. Simanyi oba ne Yugoslavia kikola oba okitegeera. Osanga bakulembeza abamu n'agamba nti abo tugenda kubasasula bali twabata kubanga baali beekalakaasa. Does it make sense? N'ogamba ekyani okyogere nti president w'eggwanga ddamba nti eri awa nti eri ekindi yeyagambye ebyo nti abo twabata ne wano n'osanga minisita ng'agamba abaana mbaleete kukubo naye bajja nga bakimanyi tugenda kwambalagana nabo bukanzu oba otegeera scenarios ezo. Omukulembeze najja n'agamba nti bannaye tetusoropera nga twali bodaboda. Otegedde kati so amawanga ge tuwangaliramu aganjawulo n'abakulembeze banjawulo kino era akafaanani kano kabadde kalungi nnyo. President myaka 8 plus yafukamiridde omwana w'emyaka 5 ku 6 kano kalenzi kabadde kato ng'akasaba kamusonyiwe kasonyiwe n'America ku lw'ekyo kyatuuka ku kitaawe waako mujjukira omuvubuka olya George Floyd byamutuka I can't breathe enyigeje bamutamu y'entiisa oba okitegeera. So it was nice ndoza munakiyigiraku abakulu ba president byamawanga ag'enjawulo naddala b'Yugoslavia nze wasomanyo.